mujebale byonna gye mutuusizaako engalo abanjagaliza birthday gyonna babuuzizzaako naye kinkomezaawo amangu bannayuganda abandi obubi bannayuganda abandi obulala bwe mba mwagala nti ngende nfe nja kufa nga mugezezaako nga munswazizza mu buli ango yonna munnoonya buli ango yonna munnoonya okulaba nti munteeka wansi naye jjo twayogedde ku mukisa nti omukisa bwe guba ogw'omuntu guba gwa muntu omuntu ne bw'omubikka ebigoye bifaananagana bitya mbuuza sekretari waffe aliwa bambi ngenda wenzijaawo wennyini ndabye ebintu ebiyita ku social media nze omanyi Brian sitera kubuukira kintu nga sinnaba kitegeera nze mbadde n'abantu be baagula obuguzi okumbeerako way back nga nkyali eri ku reach out emunyonyo abantu ne bafeiringa okunteeka wansi byonna nzize mbiyitamu wano simanya akubye busasi simanya akoze nzize mpita mu bintu bingi naye nga olwo lunaku baaki kubanga nti nyamba abantu batrailinga abakozi bange mukole bino mukole biri akasajja tukateeke wansi naye nga nakola ki kiki kye nakola kyenjagala okumanya kati zine ennaku ennya ze nawadde bannayuganda okuvaayo okuyamba zibakanze abalala babadde eyo mwagala bajja kati oli eyo musajja wattu n'amasaati go pushinga bajje bankwate muganda wange ogenda funira muwa bankwate kuki Twamanya omuntu tumumanyi eyajja agobereranga sekretary wange yonna gy'abadde alaga amusuubiza ensi n'eggulu mubanteeke wansi ne mumuforcinga okukola byonna bye mukoze ne mubaforcinga okukola zi video simanya bajje banteeke wansi muzitwale wa president nze president namubalekera nentuula wansi neera nakyo era kikyabatta muwulira mufa omusajja namujjako engalo nenzira ku byange n'ensituula eno n'eŋŋamba owange kankole kikansevinga obulamu nze kennyini baali bansindikiddeko wano abantu sijja ne bayingira mu nnyumba ng'era security weeri okitegeera bulungi nga security weeri musajja n'ayingira katonda n'annyamba n'azza bibye ebyo byonna n'ensirika these are the same people ne bagenda badda ku yakumba ku keji soko ndike mbalo kwataganya abantu bano kubanga abantu bansobedde mwagamba nagwamu nenzire bali naye olwakanzeemu neŋŋanti ŋŋenda kukola ekitabangawo Uganda mumpe ennaku nnya mutandise kuvaayo na bufaananyi ebyo ebintu nze nabimanya dda nejja mwamuteegera ne mumukwata video kati mulowooza nti mugenda kunteeka wansi no guys those are mere allegations bananga tuba tukozesa abantu they are above 18 omuntu teri muntu wa Uganda asibirwa wantu wa muntu musimanya bakuta okutte n'omuntu naye waliwo ebintu omuntu byeboogera ku Brian era abamanyi bo bamanyi neze nabagambye Mukama Katonda agenda kunnwanyisa entalo zonna nzimalirize omusango gwenda kola kwe kupaledinga sente sente zina paledinga zaali zange muganda wange ekibaluma kyekyo nti bo obuntu bwe bakola buganya okuvaayo neye ngezezzaako bankoze ebintu n'ensirika amamotoka bagabbye ensirise nga ne sente nzisasudde ne bagatwala
ne bajja ne bekobana n'abasajja yaba nene ne bagamba simanya mba obuteyinize bintu simanya akoze eki omusajja omukulu ye najja nayimirira ne ku TV n'agamba simanya omwana yajja nanzijako benzi ani yagamba nze sivangako maka gange ngenze kunoonya motoka yonna ekyo kiri ku record mwajja wange nga mwagala sente ngoyagala genda Nigeria nenkuwa sente ne ba mafia banfukidde abasajja omusajja wa mwenna muta ni mujjako engalo nembalekera president nga ndaba ngenda kubifiiramu kati ate n'abakozi abange ete nabo simanya mu bategeeyo fe twabivaako ne tumanya nti tupondose ne tumanya buli kazannyo kammwe ke muzzaako mwakwata mu video bungi nnyo because you're promising simanya mbuki simanya tugenda kuwa nyumba simanya tugenda kola kya tebo onagaana tujja kukola kiwe tuti omuntu gwe mwogerako yabadde ku birthday gulo she was doing each and everything she's live and kicking wali yeyogerera musimaya mama we musibe bananga atai want to appeal ku TVs ezimu banange nange nina abantu ebintu bye nabakolera nadala bananga abantu I'll come out with these people of Uncut mubere professional mubaddeke wange mwina muyiseko mu ngalo zange Kafuko and the team I don't attack people but mu respectingeko ku bantu mumanye ebintu nga bwe biri otandise ogamba simanya bichi oli yakutte gundi simanya bichi muganda wange kiki kye nabakola Kafuko wajjanga muzeyi wafa nenkwate sente bisajja kwogera bingi nenkuwa amapoloti muganguzemu what else do you want from me bwemba nsirise bannange mundeke nagwamu bambi kino bwemba nagambe nti njagala okuvaayo kuyamba banna Uganda it does not bring this bannange munswaza I have a family gububo uliro oyagala mugati nzo mugati naguvaako omugati nagubalekera zisente abantu ze mukabira atenze tezali na zamu nti obati nze zali zange nimwe munzitira ate ku sente zamwe wa musozi mwagala okunzitira ko storage nabibalekera ne ngamba bannange president anjokeze engalo ne muteke bali mbera yo mukayumba kange nekola ebintu byange biga ebingasa ne family yange ne this is gone too far. People plotting to arrest me for what? Nti munswaza mujje kubi masasi kigwe than okubeera awo nti buli kiseera mugenda kunswaza sina kye nakola Uganda. President need to take away these people abantu obagala kunzita sibitegeera bannange babbe motoka zange ne bazitwala ne bajja ne balimba limbe mu State House simanya mba ya obtained simanya goods ne mbagamba nakwata milioni zange lusanvu mwabiri nezuwa omusajja lituziteeka ebweru nabagamba simanya nasasula ku first batch je mugamba zinakwata motoka ezo zagamba nga nazitunda manyaka ngosobola okutunda motoka ngeri manyago obo kadi ogijewa nsirise ebyo ezo zone zimanya nti poteya oyo mukula naye yeyimiriza wali n'obusuuti ali mukungamba simanya bichi simanya omwana simanya agenda gy'abantu kuku because you are envy nganze nakwata sente zange naye ate mwe mulya z'abantu zino z'abantu simanya za sirimu ezo mbonswaza bwe ne bwe mbanti nakwata ne bwe mbanti nakwata oba kagube mutwalo gumu nengukuwa gwa kuyamba kwa wali tokuyina at that particular time wali tokulina kwa wasindikira babuloka bo nembagama nze ne parking yange judde noka mutabanyo nesa mutabanyi mwanzala mutabanyi tujja kwejira mpola nze njagala milioni 10 soke ngende Nigeria onfukidde embeera muntadde mukatu mwagala kunzi toba munzite mumuloza nze n'abasoose why are you people wachi mundi bubi we muti njagala mungambe omusango sinze asoose nzokuvayo kuyamba banna Uganda navayo na mutima ne abantu banvuddeko ndikati ku banna Uganda zenna ebintu nabivaako nange nemmanya ekitufu nemmanya abantu tebagala gwanga lyabwe okisegera bulungi bye bali mu birala buli omu ayagala kulyamu buli nenkivaako nenkita nekivaako nenkita sigiriyanjo kya nenjita amanda nengata bannange
Kati muzze ne mu nyumba yange nti ate sitimanya bikimu oyo kakanso oli eyo ogattiriza obufaananyi. Kishegera bulungi owoza mbu okwegamba mwagala kunswaza. My dear. Nedda ssebo. Nedda ssebo. Sesirina 10 kya muntu kye natwala. Sente bwange bwalemerayo nestita. Era nja kutoba mbere wateera mbere nga bwe nali kubanga sina nzi bwe nayita. Banange mpuliranga netamiddwa. Every time Brian White oli ne yesimba ku TV musimanya akutte mama woli simanya musibidde. Hatred eyo na yachi. Mu TV na bwesonyi wasirise. Ogusajja wogusati ampukidde wogusati oyo musajja oyo. Gwe musajja gwe bala muggo butambeeke ebyo byonna byobadde musemwayi musimanya mwagala kunkwata. Mujja munkwata oba munkwata mukube masasi kigwe ni Uganda emanye nti nagivaamu. Naye bannange netamiddwa okutambuliranga ku bunkenke. No! Kikibobo yagala president twamukulekera. Wuyo gabagaba buwungo olyawo oli mu bintu ebyekiyaye bitategerekeka mbo olyawo abantu bali gobadde obakolamu ebyekiyaye ebyekisirusiru bakwetamu ne bona besibako. Kati nze siri ddala nti nze agenda okubeezaawo man. Nedda. Oli ku Brian story kiki? Nabaleka nembaleka mukwate ebintu byammwe mulye sente zammwe bwe ziribalakira mundeke. Mama tunatye enzikiza tugenda kwebakawa. Kino kiyitiridde munzibye. Mwagala kulabira ddala nga munzite oba munzite. Nze mune Katonda yampa omutima kubanga mmanyi ne mmange yafa ne kitange nafa ne jjajjange nafa kati olwo kiki kye nnina ku nsi. Abaana bawala bajja kula. Bana abawasa. Nga bagamba nti agakawunga bajja kanaaba naawe. Bannange tukoje. Insefuusi oba yaki kisibitegeera. Bwe woddira otya omuntu n'omukwata n'omusiba. Simanya obbye emmotoka. Simanya ate eddakiika 2. Ate omutadde. Emmotoka ezo zalina kubeera wali nga bizibiti ne mutwala mu kkooti. Omusajja olina approvinga. Nti ddala emmotoka nazitwalira ku bwereere ne bantwala eruzira ne bannyongera mwangamba mbu simanya nakuba abantu amasasi nakwate muntu. Byonna muze munjenjeeka bujenjeesi story kiki ekigenda mu maaso. Munzite olwo naluluggwe. Bannayuganda nga baziise. Bannange abantu baziise abantu sinza agenda kubasooseeyo. Nze sitya ne bwenfa leero kanfe. Naye ate okuswaluka ko kuyitiridde. Nedda. Onsirika ogenda okulaba kukyojja. Kakati ekyabatiisizza bwe nagaye nti munaku 4 ngenda kuvayo kunze kukola ate ekyabalemye kakati bati okuswala. Kwabaze bateekateekamu obusente beewola obusente mubalaga mukulembeze nti bakola. Which is okay. Ze bito binkwatako. Naye wembanga nvuddeyo njagala kukola mu mbeera yange ekyo kye nabadde njagala okukola. Ennaku 4 zabatiisizza. Omwana omuwala mwamuyita mbu ajja akole biki? Ye n'abaddukako ate nadda. N'alowooza mumupoye. Kubanga ye yati obasanguza amanya ne mugamba munnange ku lw'obulamu abantu bate baleke. Mulye mupanga ebintu ebyekisirusiru naye nze nno kamba buulire. We bituuse ndi wakufa. Bannayuganda bonze mpulira ndowooza mbasiibula kubanga bano abasajja nze netamiddwa. Oliwo otudde olaba ebintu ebitategeerekeka. Simanya bankutte, simanya oli kakensa ali ataddeyo, simanya yateekayo ebintu. Kakensa lwanki ofiirako muzeeyi kakensa? Twayagala kwomu. Jone kakasuku yakugambye nti n'omutereyo Just Butezi n'omugamba nze sagala kuyingira mu bizibu by'abantu. Sebo nze siri bizibu. Mwe bizibu abaagala okulaba. Toteekangayo mulimu gwonna gwe nkoze kakensa. Ku media platform yo. Kyokka ogamba naawe ova Uganda ng'ate yadde kale ne wembanga nayamba abantu 2. Okyegera ogamba nti naye ebintu ebyekya olala wakuba motoka yange simanya ani ono gwe bakuba. Kiki kyofa kinange? Ofa kinange kiki kyofa nange? Videos zo mwali codinga petirivu nyingi. But which is okay. But the person you're talking about wali wano.
abantu kugamba bintu byakulya kumulyawo kupangiriza kupanga kulaba nga abantu bafa kugamba kupanga bupanzi bwe muti kugamba bwe muwuliranga omuntu obata kugamba mwala banga najja ne gundi yange omuntu ayagala mu Uganda temumwagala temwina kyemumwagaza abasajja banfukidde abasajja kiki munzite ogonago gugwe ze sitya kufa bannange munzite nakola musango omusajja mwamukayanira mumulinganga abamuli mu butusi ne tumuwalekera nze ndi ku byange oba ndina ku biki sibimanyi nabye ndiko abasimu basindise mu nyumba nange byonna ngenda bipostinga abasajja ne bajja mu nyumba baagala kunzita ndina sekyuta ekyo kiba kitegeeza ki kati oluvaawo mbw ateteekayo kano simanya bikyakutte simanya te do I look like that tunuulidde ono Anatalia you came into my office Zara neye munteekako olw'okuba babawadde obusente muganda wange zinza okuwaza gwaye wange nga bwe mulowooza niye omuntu waba takuwadde kintu kikalu nga bwe nakeera enkya ninteekawo kye nateekawo muganda wange tobeerangaawo kuddaawo kusaagira ku bantu bannaayo kafu konfiirako confront mize nabagamba omuntu yenna alina obuzibu jangu anene buzige wange ombulye nti Brian nkulinako ki obuzibu naye mba mwagala kuwuzita ze sitya munnange nze nalabayo ddange maama wange nga bamuziika ne taata wange buli omu kati kuba byo kati bye bijulidde okyegera bulungi we bijulidde naye nze sitya ffenna lyekkubo sigenda kutya mwaswaza ne mwogera koza atya babatadde mu bukamera ninga mwe mwajjange wange you need anybody nembawa if I said nti nkivuddemu it's okay bwe mba nagwamu kwe tumpa tonyamba tondiisa bannange omusajja nga ngezezzaako kubeebalama bannange ngezezzaako kubeebalama nkole ebyange noonye ku bantu abalala nzire kwegamba ku humanitarian nzire ku byange naye yonna munoonyayo oba mwe babagamba president sente yaziteresanze gwe munaaba temunnanzita nze muzeeyi namuggyako engalo ne mubalekera munnange. There's my friend who has said the government can use it. No, this was out of heart, my brother. I did this for Ugandans. Teri muntu gwe bawabuwa sente n'azikwata n'azigaba bw'atyo. Abasajja mubala basinga abantu tebakaaba bizibu. Nze nakwatanga sente zange n'ezigaba man. Nakwatanga sente zange n'ezigaba tutuve mu bintu byawolokoso mu biki ngusumanya bakwa ani singa kolooza abantu bali bubi ne buli gwe bawa yezibika gwe bawa yezibika ate balaba omuntu ajjeyo ka initiative akasobola okukwata ku ggwanga bakuba bubi zinalaba nga ngenda kulusuula mwakaba ebyomukulembeze n'embite nze nalaba abasajja bankwatira wali ekibuli ne banteekakaawo simanyi otutte emmotoka ne mbagamba nga ne receipts zizino lwaki omusajja oyo taprovinga sente zino nali nsasula zaaki simanya mukoddomi simanya mukoddomi wambiire simanya biki basajja banene nnyo muganda wange fe tugenda kubbibwanga bubbibwa nabireka kwansina oba kye bampa bubi byonna munnange entuuyo zange ebyo nembivaako bannange era ng'omusajja wange you need to stand with me bano abasajja baagala kukundyamu lulimi nze siina sente teziri eno bannange tende ziri wa musajja yuuli ze natuuka nembayo n'enzira byange n'entuula eno nga ndaba omusajja w'ebisaati oyo anfuukidde ebisaati wakedde ku makya oli kwabo obuvidiyo bwammwe simanya bwe mwakola
mbukati omuvubuka agambye munakunya nino okuyamba banna Uganda nga bwe nabadde nkigambe mwali mwaga nti naggwamu. I just wanted to help them. Ebintu tebibatuukako nembaga nze nina akantu kenjagala okukola nga buli omu afuna aye sijja kugenda ku office kati ako kabalumye abasajja baagala kunzijjako bujja mutwe storage. Omuntu naba mu bunkenke nogera mu toilet ng'okuli ku bunkenke nolaga wali ku bunkenke banange kiki kino baba bagamba ndi mulundi sebo nze ndi munna Uganda. Tulina okutuuka we tukoma. Omuntu bw'aba akuwadde waazi genda. Omusajja wannemerako no planting abantu ewange nobeera ewange nenkugamba wano wali weegana sesina biki simanya tetujja kweteeka nga bana abavubuka simanya abatasasula musolo ebintu byonna munnange byennagulanga. That was tax because everything was taxed. Ninza n'okuba ku bintu ku myaka ebiri gye nagaba ssente nakusinga emirundi 3 oba 3 okusasula omusolo. Kuba gweripa bweripi kati oliawo ku mutabani wa president oliawo mbusimanya friends of what who tells you go bagamye muhozi muzibe wa mumwa tasobola kwekolera bintu bye go bagabe bamwogera bogozi ngati wamugendera sani hasiti kumutrainingira go bagabe muhozi tasobola kwogera gogobera kawo buli kiseera oliawo pulinga banna Uganda nedda kipopularity tugiveeko yimirizawo branding nga gwe zebala musikutya n'abasajja bonna bwe mukwataganye nabo bamasasi munkube masasi naye nze teri mu bintu byakuddamu kunsiba mankwetu nze mbalabudde mbabuuliriddewo ebintu ebitaliimu makulu ebyo munneesonyiwe muba mwagala kunzita munzite munjaguwaza mutute ssente zange ate era mwagala ku kiki kye mwagala ekisingaawo n'abantu bembeera nabo ate era nabo mubankyusiza kiki kye mwagala ekusingaawo kiki kye mwagala mbawe okwogera bwogezi nti ngenda kuyambako banna Uganda. What was the problem with that? Nga mbadde sinaba kubyogera nga mbadde tembijjayo ebyo ebyekisiru byammwe bintu mwabikwata dda abana ne bagenda okugenda mu saluuni ne babagoberera soko je sefe tusobola okwenyumba oyo omusajja mmwe biki fe twagala akantu kamu tukolere ka video fe kiba kiwedde my dear. Nze munnange sibimba era gululi ebintu byamala kutandika nze nimba because sitya era nali nakakinyonnyola abantu nti oli mu bigwa kenyini n'ovaayo ng'oyogera nga bwe mwannemesa naye tewadebesa mukisa gwange nze sikumanyi okitegeera. Muganda wawe waliwo okusirika oyagala banzitenga kiyenje gwa ngamba asirise teyejjusa owange oyaba banzitenga kiyenje nina eddembe lyange okwogera muganda wange nina eddembe lyange okwogera nina tebagenda kuddawo kutusibako bintu bitaliimu makulu kati onani baliawo walololo bannange omusajja oyo simanya kakensa onemeddeko kakensa bw'oba olina kyomanja muganda wange noonye ennamba yange obimbuulire onge nti musajja mukulu nkubanja. But you should leave people alone. You have your problems. Ebintu ebyakutwala ku kyeyo kola ebintu byo we sustaining wetereze mupe ku bantu simanya mbo blogging simanya obuulira abantu mawulire si bye byakutwala genda onoonye ssente okole eggwanga likwesimise tukole ebintu ebituzimba. Nze nali manyi olina mwana muto oli musajja mukulu nakulaba ninda bwa omusajja walina omutwe omunene ningamu omusajja oli biki bino byakola unimeddemu. Do you think those things are gonna put me down? No. I have Ugandans who love me. You can't even get
what I have, this viewership, tosobola na bafuna. Tobasobola. Temulowooza nti buli muntu yenna ekumi likyawo, my brother. Petubeera yeno ne tusirika, but we have people. Waliwo abantu abatutegeera. You can't even make what I have made. You can't. Mubeera okwesiriwaliza ku bantu. Abantu mubabuzizaako emirembe, mubabuzizaako emirembe, mubabuzizaako emirembe. Gwe babagambye sente ziri mu blackmail. Sente ziri mu blackmail. Oyo omusajja ne bamukwatako bukwase, omukazi n'amutandisa okumuwa busoda, n'atandika okukola ne yafuuse ejjute. Buli muntu omufuukidde ejjute. Gwe gwamanyi abagaba na sente mu State House, gwe gwamanyi yafiiriddwa, gwe gwamanyi gwe baleepinze, gwe gwamanyi gwe bakoze batya. Gendewo omusajja akuwe omulimu. You can't make what I have. I have people. Muve ku bantu. Muve ku bantu, abantu mubaveeko. Nze presidenti namuteeka wali bbali. Nimmanya nti yesigirye enjokyeza yanjokya. Nina abantu ssebo gwe nkuluka kensa mu abali awo abagala okuteeka obutesa abantu wansi, my brother. Muve ku bantu. Sente tezigenda ko, ezo sente ze mubeerako eyo gundi kati mutaddeyo maze okumuteekayo awedde. Mpedde ki? Mpedde wa? Go wankola. You made me.